Abubuka nga si papa bagenda okozesa ensobi. Atukofuna obuzibu obuviirako famire y'okola ki? Okusirana. Wabula si buli kintu ekyogerwa nti kiba ki. Bingi ebyogeddwa ku Bobi Wine. Sirowooza nti bituufu. Okutegeera. So tuleme kumalamu bantu maanyi abavubuka si papa muvuka wa ghetto. Yava mu ghetto etuuka wano. Era abadde nga akolerera kuzimba abavubuka banne obbalaga nti teriyo muntu atasobola kukola ki? Ku chip making. Bwaba asobola, Bobi Wine ayagala tubeere kimu. Tujjemu okweyawulayawula, tujjemu okwevumangana, tulekerawo okumalamu abantu abayamba abantu. Ngenda kwebaza Spice Diana ne Roja, mwebale nnyo, temujjanga okwo. Ogwo omutima temugukomya ku sipapa yekka. Weeyongereyo mukwano, oba ensi eyogera ki? Katonda yakusobozesa okutuuka awo, era yajja okulamula. Nze omulangira Jjunju. Okuva mu Boston mu America gye mpangaalira eyo era gye nzirukaniza bizinesi zange. Naye nga ndi munnayuganda nakomyewokko wano mu Uganda okubanga nzirukanya ku bizinesi zange ezimu n'okulaba emirimu gyange we gitambula amasomero gange n'ebintu ebimu. Naye ng'ekindeese wano olwaleero kwe kuwa obujulizi eri omwami Haji Mukisa Kalim eyannombereddwa kubanga visa ya Amerika yali eganye mbabuulira baganda bange yali eganye kubanga nagenda n'enkozesaako ku green card nagenda mu kitongole ekyo ekigaba visa mu green card banagenda nga iso family neteekayo buli kimu nekola kino naye yagano omukisa gwagaana okuyitamu kati mu green card omukisa gwe gwagaana okuyitamu neŋŋenda ewa Haji Mukisa Kalim ne mugamba nti nina olugendo lw'enjagala okutambulako naye ŋŋenda mu America nambuuza mu kibuga ki ne mugamba njagala kugenda mu Boston. Haji Mukisa yannombereddwa mu butuufu natambula bulungi. Bwe natuuka mu Boston mu America byasooka ne binkaluubiriramu olw'okuba nti nze edduwa gye yannombera yali yakutuuka eri wabula si yakufuna butuuze na mirimu kuba nze namugamba njagala kugenda mu Boston naŋŋamba ye nakinkolerako ne ŋŋenda. Naye okutuuka eri emirimu negigaana nemukubira kasimu netwogera omulimu ne ngufuna ate nekyomukisa omulungi edduwa ze yansome nefuna obutuuze mu America era ndi mutuuze wa America naye nga ndi munnayuganda kale gwandaba ali gyali yonna gezaako ku musajja oyo sikwewaana byonna mbiyina era wendi wange ndi maka gange ebidduka mbiyina amasomero ngayina na buli kimu bizinensi zikola ki zitambula bulungi kale wandibadde weeyunira omwami oyo n'akusomeredduwa nga nze kwejeyamba kuba ndi mutuuze wa America ate nga ndi munnayuganda neera nakomyewo ke waffe ewaka omanyi bagamba entasiima ebula akola ki abula ejiwa n'ate weweerabira ewamu ate onaabeera wandi